Nkweyanziza nnyo omulungi akkiriza okutambula nga n'olutimbe olwawaka. Ogamba otya mukwano gwange yonna gy'osinzidde okutulaba? Kale nno naffe tumaze okubanga tugguse okutuusaako ensonga ennene. Omanye ensinga bw'etyo nno mukwano gwange bw'efaanana. Naye njagala okkirize tumale okubanga obudde buno tugendako mu kitundu eky'eggwanga lya Russia, naddala nga wakava ku nsalo gye bagatta n'eggwanga lya Ukraine. Omanye amawulire gaafulumya olunaku olwajjo gano nga gooleka nga bwe waliwo ekibinja eky'abasajja abalabbayi nga baggwanga lya Ukraine abeesolosozza ssebo ne batuuka munda mu ggwanga erya Russia, batandika okubaako oboolyawo ebikolobero bye baagala okubanga bakolerayo. Tugenda kubiraba n'engeri Russia gyetuuse okubanga bw'etyo esengula abamu ku bannansi baayo abali ku bitundu ebiri ddala ku nsalo n'eggwanga lya Ukraine. Awo tugenda okutambulira Bwana Katonda Paulo ogamba otya, ndabira nnyo Gideon Mugira, musajja wa Kabaka ssebo, naawe nkusiimye nnyo weebale okuba nti okkiriza okutambula naffe abali mu South Africa. Twaha magambo sinza kwerabira saako ne sikwadi yonna abantu baffe abali mu kitundu ekya kati no mukkirize. Ono Nansubu Gayisha wa Mamba, Fatia F Jalieyo, Namwau Sharifa, ttiimu nnene abali Emisiri weno bwe gutyo. Kakati nga tugenda mu nsonga eno, njagala nkutegeeze mukwano gwange gw'atugoberera nti munda mu ggwanga erya Ukraine tebinnaggwa, munda mu ggwanga erya Russia tebinnaggwa. Bano bakyagezaako okubanga mukwano gwange beetwala entatinda beetwala akasa. Era kati amawulire agafulumye nga galaga nga bwe waliwo ekibinja eky'abasajja abalabbayi bano nga baggwanga erya Ukraine abaasobodde okubanga basala ne bayingira ekitundu ekya Belgorodi, ekyo kiri munda mu ggwanga erya Russia. Belgorodi kye kitundu kwegamba ekisookerwamu nti bw'oba ofulumye okuva mu Ukraine oyingira Russia otuukira mu ttundutundu lino erya Belgorodi. Kati bagamba abalabbayi bano bakuruusinze ne bayingira ekitundu kino ekya Belgorodi, era nga ekimu ku ebyo ebigoberedde ssebo baatuuse n'okutandika okutondawo okwo obunene engano omulabisa abantu abawezeeko bwe batyo nno nga bakoseddwa. Gavana w'ekitundu kino bamuyita Vyacheslav Gladikovo agambye amagye ag'eggwanga lya Russia gaamaze dda okubanga bwe gatyo mukwano gwange gasukumibwa to search for the group, ng'omulimu omukulu gwa kuyigga ekibinja ky'abasajja bano abalabbayi, nga batugamba bano bennyini abavudde mu Ukraine be baatuuse okulumba ekitundu ekya Gryvoronsky, eyo district number eri mu kitundu kino ekya Belgorodi. Gryvoronsky eno batugamba ennumba zaakoleddwa era okusinga baabadde bantu babulijjo aba lumiziddwa mukisa gw'abadde munene wano nga tewaliwo yenna yafiiriddewo mbulaga. Okusinziira ku mawulire getufuna galaga, omwogezi w'amaka g'obukulembeze wa Russia Dmitry Peskov atuuse okubanga bw'ati atukakasizza nti Russian president has been informed. Omukulembeze wa Russia musajja mukulu Vladimir Putin baamaze dda omutegeeza ku byonna ebitambula na bwe kityo ng'ayina okugezaako okulaba nti akisalira amagezi. Atugambye Vyacheslav Gladikov musajja mukulu wano gavana nti abantu mukaga abakoseddwa okubadde n'abantu babiri abaddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera sinnungi. Waliwo ekyalo kye bayita Glotovo, eno nno batugamba nti abasajja b'eggwanga lya Ukraine bakimamiridde ebikompola era abantu basatu bo ne bakosebwa oluvannyuma lw'okutuukibwako obwo bumansukamansuka ne buva ku bbomu ne butuwa ku mirimu gyabwe. Kye kimu ne tawuni gye bayita Gryvoroni nayo gyagisanga mu nsi ey'e Russia. Batubuuliddeko nti abasajja bano b'eggwanga lya Ukraine nayo baluubiridde okwagala okuba nti batondawo embeera. Njagala nkutegeeze nti okulwanagana mu kitundu kino kubaddeyo era amayumba g'abantu asatu mbalambirira bwe gatyo nno gasigadde nga go tegakyasobola kubaako yenna gwe gasuza. Oluvannyuma gavana Vyacheslav annyonnyodde nti a counter terrorist operation has been launched in the region. Amagye ag'eggwanga erya Russia awamangu n'embiro gatongozza ebikwekweto ebizito. Abasajja batongozza nkugamba ebikwekweto bitoka owenja nga bayigga abasajja bakulu bano abavudde mu ggwanga erya Ukraine, era nga jjukira nti bano bafuna special powers kwegamba okuli identity checks and communication surveillance okutandika omuntu okuba nti bamuyigga mu njiga yonna ebeera yeetaagisa. Era mu kaseera kano njagala nkutegeeze ntiimu emaze okubawo ka video keefunye, naye nga kano batugamba nti abaakakutte baabadde kwegamba yabadde drone eyakakutte.
naye ngeraga ebimu ku bimoto ke birwanyo okulina na boda awali checkpoint maserengeta gekitundu echa Belgorodi era ne batugamba nti guno omulimu gw'abasajja baggwanga lya Ukraine abalina kye bagezaako okubanga babala okutuusa ku ggwanga erya Russia. Footage njala nkutegeeze kigambibwa kikyali kizibu nnyo to say for certain from the videos what exact sequence of events is nti ddala embeera okutuuka wano yabadde etya kati omuntu okutunuulira ka video oba katambikano akaluubirirwa nnyo okusobola okubanga akunfaminga kale nno abasajja b'eggwanga lya Ukraine bano bagamba those behind the ongoing incident were from groups called the Liberty of Russian Region and the Russian Volunteer Corps. Ukraine erwana nnyo okulaba nti esembeza government ey'eggwanga lino erimanyiddwa nga erya Russia esobole okubanga etandi yakati okubanga eyefuntula n'abantu ba bulijjo. Ekyo nga Ukraine ekibala mugezaako okwagala okuba nti esiga ensiga ez'obukyayi kati nga bwetubuulidde nti ababalumbye ebitundu ebye Belgorodi bakibinja ekirwanyisa obukulembeze obuli mu Russia ekya Liberty of Russia Region newabona aba Russian Volunteer kati abo so nti mu bufunze Ukraine wano ebanga erwana ennyo okulaba nti mu kaseera kano etondesawo oku kwegamba obukuubagano wakati w'abantu ba bulijjo mu Russia wamu ne gavumenti yaabwe. Ekibinja kino ekya the Liberty of Russia Region ekyo nno ojja kwesanga nti okusingira ddala abasajja bamukwata mmundu naye nga bawangalira mu ggwanga lya Ukraine bano bagamba they are working in Russia to overthrow President Putin nti ekiruubirwa kyabwe kikulembera mu byonna kwe kutondawo kaweefube ayinza okugisaako obukulembeze bwa Putin era bano batuuse okubanga mukwano gwange bagamba nti waliwo tawuni bagiyita Kozinka eno boda tawuni ku nsalo eyawula Ukraine eggwanga erya Russia bagambye balina forward units zaabwe ezasobodde okutuuka ne mu tawuni gye bayita Gayingidde woroni okwagala okubangira batondawo embeera y'obunkenke. Wabula Dmitry Peskov nga ye mwogezi wa makago obukulembeze bw'eggwanga lya Russia ategeza amawulire naddala omukutu ogwa Russian News Agency nti ekisoboka kyonna wansi w'enjuba kiri mu kukolebwa to eliminate the sabotage group ng'ekiruubirirwa kyakulaba nti abalabbayi bano abayingidde eggwanga lino erya Russia basobola okugezaako okubanga babafulumyayo era ne bagamba its purpose was to draw attention away from the eastern Ukraine town of Bakhmut. Bagamba abasajja ba Russia nti bana bayayo okufubutuka gye babadde bayingire eggwanga erya Russia ate bayagadde gamba nti balina n'ekyamagezi kye basobola okukola naye kuno kubaddenga kuwugula bwongo bw'abantu oboolyawo emitwe gy'abantu gibadde giri mu kusagambiza n'okuselebratinga olw'ekibuga Bakhmut ekyawambiddwa then obwanga bonna babuzze ku kino ate ekiguddewo munda mu ggwanga lino erya Russia kale no embeera bwetu weri naye njya nkutegeeze Dmitry Peskov nga mazuku kubanga tunyonyodde ebyo nti bano baagala kutwera bize ekyabadde Bakhmut agamba nti obudde buno amagye ga bwe tegenda kuba nti gaweera era teganaba kuba nti gawummula abasajja bakugamba nti buli kimu kyonna tugenda geza ku nga bwe kisoboka okulaba nga lwakiri tukikwata amavumbavumba we perfectly understand the purpose of such a sabotage tutegeera nnyo nnyo ddala ekiruubirirwa ekyo kwagala abantu bano okuyingira ensi ya Russia okututeteganya to divert attention from the Bakhmut direction baagala obwongo bw'abantu babujje ku buwanguzi Russia bwe yatuuse ke Bakhmut to minimize the political effect of the loss of the team of Skiba the Ukrainian side n'okwagala okuba nti obaolyawo batondawo embeera eyinza okubanga eyambayambako bannansi b'eggwanga erya Ukraine obutatondawo nnyo mbeera nga bawakanya kwegamba amagye ga Ukraine okulemererwa okulwanirira ekitundu ekyo eky'e Bakhmut kati abasajja kyebavudde bavuye bana b'eggwanga erya Russia ne bagamba okusomozebwa kuno kwonna bakutegedde era bakoze okunoonyereza okusoboka kwonna okukakasa nti abadde mabega wa kino bategeereka kale n'olwekyo obaolyawo ebinaabisusse ku ebyo bye tujja okwongera okuba nga mukwano gwange tutegeera okwongera okubanga mukwano gwange twetegereza ekinaba kivudde mu mbeera yonna bwetyo mukwano gwange ey'ekitiiso z'ensonga ezo wakati w'eggwanga erya Russia n'eggwanga erya Ukraine embeera bwetu bwekyafaananye nkwebaza nnyo akyatambula naffe lutimbi lwawaka wetusinzira wano naffe okubanga tukutuusaako byonna kankwagaliza obudde obulungi Mukama Katonda akuume.